content aba yeetaaga. Sigenda kusiiba kino. Kabeja. Sirinayo gezi ndala enyinza okukyusa faani zino. Egezi nabaali yuli okukeera esembayo. Abali buliza bamuteeka switch. Yandi switch yali tejaawo. Nga mpanvu. Kati mujja kugula kamiro aka 190. Sikulya uzambo omusajja yaziise emmoloka mbu bufaani zimale kyuka. Agula akamiro ofunireko switch ate mbweyo switch osobola ogiwa yalingira mu wizi pipe. Naye bijja batawaanye ekikyokkiriza gwe kyomanyi. Pipe omwene ogifumitamu akatuulo silikoni kitegeeza pipe ogikubamu akatuulo kati tugeze wano weepiningira ne tugiyisa waya ne ziyita mu switch ne tugisuula mu wizi pipe. Nga nezirwazamu ziri munda. Kati zo ne ziyita wano. Andi ne zifulumira wano zivaayo kiba kya bulabe. Wakati tosobola kuteeka waya mu mazzi nebeeramu ebbanga. Mubaamu obutalavu mubaamu ebbugu. Nakuba otya ebbugu mu matako g'embaati. Sega wangu ngenda kukuba akamiro kwawo naye tekasuka mutwalo beeko. Kamiro 70 bonna 7 nga tukyusizaawa wano ku gundi. Oba mugende mugwire gundi kava radieta mutusendoku yayo mutuneerewo esibako otangaze muno kasiba mbuzi wansi wasiba switch eriyo oluseke lwe baleeta kati gola luno nti luno lweddiringana bweruti era ate zo ziri bazikyusa luno luli lwokka lwe ludde eri na luno ne lujja wano. Yakutegedde naye yandikiraga bayiya kiyiye wano switch yaesibwa bayokerawo oluseke era lulaga lwokye bwokya gaasi. Switch ne bagijjawo. Tegeza oluseke bw'ogikuuna ebirenge bayiyawo luyiiyitwa. Leero ogenda kungi. Teriiko naye nga bw'olabeze alisupu agenda kuba mpule paka okuwulira bubi. Kati nejjona nyakujja kwotulimba kunkuba kuno enfuufu ogijjeewa mu kunkuba kuno yenfuufu yagiti afwebadde ku moto 19 oba nina amazi sampo mugirira wagiza sampo yange wagiza sike yalinamu
Ndio mimi na box 10. Wali wali mkundi kendelesha. Niko tisa bwana. Na kuna mtu kaya mimi na sale mwenyambi. Ngutusheko baba. No basi. Basi yakomba. Ade. Ngaga chamba de. Hello. Nenda baba. Wanje? Asiye simu. Alingisha. Waga andika baba. What? Do what? Go show ko rojo wanya. Simu bubi. Simu bubi. Kiwotolinze nandi wadde njana bina okusaba bina okusaba okusawa esaba kugwa mukaaga ekiro yesu anti bijasuka sawa mukaaga gwa kiro tumaze okusaba kutandika sawa saba za kiro kugwa mukaaga gwa kiro yesu yasukira tulinawo kaso sabo okuba tosatogenda sawa kwa kumakyala nsonga yesu yasukira buli yesu baga kwanguliza mu bantu tulinawo okwesawa 12 zaffe kubweni Sunday. Naye bantu bw'osaba olw'omukaaga ekirato tokugenda saa kusanga kubanga ategeka bw'osaba yesu lwe yazuukira wennyini era misa bw'ebeggwa esaawa esatu Yange nasaba kulo. n'oli wa ddiini Ngenda nasaba kulo omukaaga. omuli wa mbizi Ngenda nasaba kulo omukaaga. Ndabona wako ngasaba naye Bagamba sekandi ya Bumega yali Bumega ku kyalo. Mwana mumuyambe kule. Kanzijao ndowooza. Wiso waswaso. Era mbadde wano engalo zisiirira ngambo wa. Engalo zifuirira muzeeyisanda agenzeewo. Sinamulaba. Aye kaafulumiemu. Naye bw'agirira ajja kuba amaliza buli kimu. Yangambye kumaliriza. Ate nga nze yaŋŋambye kino njigenda nangamba Dawudi mundeke. Kale tate wagambe ono tokolawo. Wano ndi mu kontenti wange. Balemeke. Wakulu mujje baleko. Nafunye omukomo. box 10 yange y'obundi bwani gwene y'ogula yange Neso kubidwa mazeke mirembe. Nafunye omukomo. Wali enkoko yasooka gwe wasobola ojja gisisa
wangamba ogireeta simba alekaji Simbwa sikiwa. seka salamu alaikum Yoda. Yoda tabasukuma yaso. esimu z'abasajja ze zinzukukizza abasajja n'abalimbye ng'ate tuli ku swawumu yisewo era kyokamba n'abagambe ndi musajja muyisiraamu bagambe kati osiibiraki Ne mweri awo tedi. bagambye osiibiraki musajja gwe